Noza family na tukiriza tujenga ko wano tulamage tuje. Mwebina atusobela nga mchimuga nga tujia wano nga tuogera wano temwama tia gas. Ii tujia wano netuenge yamu sina chifuke chifocho kulamaga kwevyo kufusi. Family wele kiriza. Kansare Dr. and Mrs. Intali na mwemulete chimuli chamwe. Dr. and Mrs. Intali na mwemulete chimuli chamwe. Tugeza kukuno kula kandi. Sumukula ntisao mnana. Tuwelekela umgenzi. Okay. We got a special message coming all the way from the grandson in America. Mawala LC one Fuve Karanga Sisi, whoever I'm working on me, who will be to our Kumi. Vincent Chuanuka Kalimiri, Namuana Mufamiri, awaiting Zamu Gurami to our Kumi Asatu, Atenga. Wafunye ubaka okuve wa Pokino na kutu wangalu kukweva za. Kansabe Popo Club. Popo Club omugenzi jayali member na mwe mugende. Awo umulimu okwevi muli tumere katukumaliriza. Kampite governor owa district ya Wakiso. Atuiseko mulukangaga olwa abagenyi abakulu. Oba abakungu bazaba nene abali wano tuli banji naye tujja kunokola ya matono tono ngamaliriza ebimuli nsaba fenda bali awo tuveyo kubanga akadde kano mukadde waffe katikkiro wa Buganda OHT wa Charles Peter Mayiga agenda nayaganzika ekimuli ku mukwano gwe ebbanga lyonna abaddanga nti mu bannabyabufuzi ono gwe yeesiga gw'amanyi. Twaga lukusa sina katikiro nobu akabaka. Tufunye ebimuli bingi. Twaga lukweba za mwena. Au. Mujja kunsasira ensonga za protocol katikkiro y'abadde alina okubeera nga yasibayo okuteekako ekimuli naye ate na bano bakulu sebo kitaffe Ssaabasumba nsaba ogende n'abasumba bakadde baffe ng'owerekerwako ba monsignors nammwe muganzikeko ekimuli. Twagala kwebaza Mary Jacinta Nariso obubaka bwo tubufunye. Adrian Mugalula Wanya na Maria ne Paul Maji abazukulu mu America, we've gotten your message. Thank you very much. Nga tumaze omulimu gw'okuganzika ebimuli
sebo mkulu matia ranga buwanika tuisemu tuagalo kwebaza Mr. Mrs. Ruabogo and family mwebale echimuli chamwe Mr. and Mrs. Andrew Kanyengirire mwebale echimuli chamwe Nabalala mwena, elimuli ebidala twabyanju eggulo mu lutikko St. Donozio Nkumba, emisa ya mitwalo ebiri Tafe sawa sumba Bakungu wazipanafe mwena Zira mwoku webaza Okuja okutuli njira mwosai Eri tata wafe Eri Mwena kwanga Statesman Kendo kumuzoro wale Right kuna reboko Kawanga Ssemogerere Nzina mwache kumiza Tegeje yanga lenye Uganda Ne Uganda Natuka nungu wango mrembo mtevi Yali musale Okutusa Sao sana kabaka kuna mrondo Ava genji wafe Nenda kubata andikira Kukamwete ya Uganda Ngabakule medwa Kamalabio na wa Uganda Uwechiti wa Charles Peter Maiga Tusanyo senyo Tusanyo kitenda Katikiro wa Uganda aliwamu ne katikiro ya umula iranga walujaruno owechite kwa mwanya muli Ssemogerere kutu sinze nyo katikiro ya umula John Baptist walusimbi azwe okubagiza nafe owechite wa Noah Chiimba miniso wa maulire tulina ye ukorokoro Owechitibwa Henry Sekabembe, minisa w'abavubuka n'okwe umuzamu naye tuli naye. Owechitibwa Charles Tulisiriza kaise bwana w'essaza lino erya Busiro mwetugenda okuziika musajja we naye tuli naye. Baminisa baawummula bangi nga mwemuli Owechitibwa Tebo Lubega, Owechitibwa Engineer Martin Kasegende, Owechitibwa Israel Mayengo, Professor Chiwanuka. Yes. Mwena abatua wakene yupi ba president Avenger ulo Nga akulembe dia mu president Omukulu Robert Chagulanyi Senta mu president Kwanga Uganda Neba honorable Avenger ulo Bazo kulaba angaba welekera Omugenzi Kawanga Ssemogerere Kulaba angaba Bamu umuza mirende Tuli Ntebe Saidi zeno ntebe Ogeza kumba Yes, ogeza kukulaba nga tukua Updates President ino, mrebo dobo stairo Asobodo kukulaba nti Atuka kumukolo Elanga Aze, mrebo dobo stairo Bamba deba musuvira South Africa Gaba musuvira Kenya Kati ali Uganda Tomboza, tuusu atia tomboza Chize chitia ne wali to wakana wali nenga ntumira ku baganda abafe mwena aba streaming live okuli map media ghetto tv Bobi dizi okuli KI mukulembeze nyingi nyo page nyingi nenga baganda abafe nabo babadde yonga baweleza tukya to kugamba president wa robo double style gwajitegera yesterday South Africa, luli Kenya, luno katituli Uganda. Sharinga. Right Honorable Robin and Nabanja, tusemise nyo kulawa, wevale kuja. Tulina Mayor Mwonge Tom, Wakasanga Town Council. Tulina Mayor Kayondo Ndaula Al-Bashir, Wakajans Town Council. Tulina Speaker Wachira Municipality, Semkuye Frank. Tulina Speaker Wachira Katavi Town Council, Juma Abdallah, tuina Deputy Mayor wa Katavi, Mchala Namuyomba.